abayimbi obutaba beleranga nga muri munda kongere mulo za lwachi kibabwe kitu abayimbi bayine bizu abayimbi bayine bizu katisezo basekendinga lwa nsonga eri atanja gade kujja kuzikira ku maliachi maliachi mu kuamani otegera mus industry yachi gusose nga bakole chitu embera mbi byenaga mbivuru bigale otegera mabara magale teta nzigale echemanyi ku bayimbi nze manya bayimbi bamenye kujja nga energy bogane batuka I'm going to go to the house. Nandi mu mmotoka nga yikiki nga muganda wange tufutabi osegera so kati banya class ne babagala okulabikira mu bantu bwe balabika obutakola ki omuntu nga aganaga okulinnya boda ajen era wa boda mujjako sente nyo olabe engato yaaganaga ezitowa kusiga kati bamukyaji na mirundi okutegeeza kiri bwe kyo ti abayimbi bateeka mu mimi nga Jasmine okujja ndabyo karoka sita naye amala kugula makeup oyo agenda okuba it's a cost agenda okuba okugenda ekibuga ndeke mu makeup wange ngire nagambe wayi kampereze buweleza bubaka naye maria kibamukoze kwa abayimbi abazimbi omusiga no mune message la inzo kupata ina garubindi zizika nga ina za state wabwe sina garubindi zizika sijja kola ki naye nga wala ba epasi bandi epasi yandi ba yaweleza amabo bali mena epasi aina suti mu ngira yimbe mikolo yenzika lebi ateka bade tola lakini kwa mwana bade bana ni bade nenda kali bado bade bajokile bata no okay actually ono tebajja anga ni wazatu we afira mama we tugende mtiana they didn't come it was really bad era ono yasinga kugoge na bagamba banaye kubaba na basajja baba zikira ko nyo they were friends and everything I am a mother. I am a mother. Mzee miaka jakala kati deni mkulu jakala kati. Bakomedi ya zamba abadeyo. Kuba mzee ya farai wa kumeka kumisa wa kuya kasa. Ya farai. Saturday. Kajiba denga tugentu vera yon tukorachi. Ina batwa sobo days. Bawelezo bubaka. Gafi tuka ya tozi tusendi. Ila papa sobo de sobo de kubawo. Yale social distancing amba gane lezo. Fagetu bachi ikili ila magasimoni. I was able to get a stamp.
mkuru no abade musinge abade mpaji waga mu family kati nze kulumulanga nkubira ili abana abasigaddewo nti muna asobola okwataganya abasigadde ngo mkuru abade akikola omukuru abade akwasaganya ekyalo abade akwasaganya abana bazaala family abanyinga tosobola kwawula nti lumwana gwazaala onotakola ki kya muzaala bannaffe abasigadde kulumulanga mutambulire omusika tambuze kintu kino ngo mkuru kwa abade tambuza.